Omulabi owa Bukedde TV, jukira oli mu program Taasa Amakago. Amannya Nanyombi Margret nakazinga kijambu nkwaniriza mu mboozi y'olunaku olwaleero. Tuli eno mpigi lungala ku byangwe oba omanyiiwo bwe bayita ku byangwe. Nnina mukyala Nanyombi Margret. Ng'agenda kuba atubuulira ebimu ku bizibu ebimuleese olunaku olwaleero okuddukira mu Taasa Amakago. Alina w'awulira watayisiddwa bulungi era watafunye bwenkanya. Wenyini wetutandikira omukyala Nanyombi, soko obuze ku batulaba. Abatulaba aba Bukedde TV, amannya agange nze Nanyombi Margret. Nanyombi Margret, kozi osangibwa wa? Nsangibwa lungala ku byangwe. Erungala ano ku byangwe, oli mukyala mufumbo, gy'otya okusenga erungala wano? Erungala ku byangwe, nafuna mwami wange, ne tusooka ne tubeera mizige ye Kampala. Bwe twasuka ne tubeera mizige ye Kampala oluvannyuma lenti n'amulemerera okusasula mu mbeera ya COVID eyo. COVID olwaggwako yali yazimba ennyumba eno. N'angamba tukole ki? Tuve mu nnyumba ey'emizigo. Emizigo ginnemye okusasula tugende odde mu kyalo mu nnyumba gye nazimba. Bwe kityo bwe kiri. Kati naye mu kujja nga ndeeta. Nina we nnambuuza ne mugaana naye okuntwala ontwala. Naye abaana bo nga balina empisa embi. Abaana bo tebannumbe, tebambota wanyi. Omwami ono ogenda okumufumbira alina abaana. Omwami yalina abaana. Okay. Ate awo tugendera ku nsonga. Nsonga ki ekuleese mu Taasa Amakago? Ensonga etendeese mu Taasa Amakago, okuva mu mwezi gw'omukaaga omwaka oguwedde, ndi mu mbeera embi ey'okubonyaabonyezebwa era okutulugunyizibwa. Ogambye wajjadde? Okujja wano najja COVID asembyeyo awedde. Okay, biri ndowooza abiri mu ebiri. Si bwe kiri? Biri abiri mu gumu, biri abiri mu ebiri awo. Kuba muzeeyi olwata emmotoka, waayitawo ennaku ssatu n'atugamba muveeyo, sirina ssente za kusasula nnyumba. N'osibira wano kaakati olwo tugende mu maaso ensonga. Kaakati ensonga endeese, omwami bwe yandeeta wano. Mukujja namubuuza taata Anita, okundeeta ondeeta? Naye gy'ontwala abaana bo nga balina empisa embi kuba olwedde abaana nali mbamanya empisa zaabwe zonna zonna. Wali owaddeko nabo? Abaana abo sibeeranko nabo naye nnabeerako kuno ku kitundu. Era nze okwagala oyo omwami twatandikira no ne nvaawo ne ŋŋenda e Kampala nga mbamanya endya n'ensula n'ensiiba. Naye nanziramu nga ndeeta n'angamba maama Anita, okutwala nkutwala naye ekibanja ekyo kwe nkutwala wadde kyali kya kitange. Ky'abaana bange bonna bonna benzadde ebbali. Ne mugamba ate bali ab'engulu, n'angamba ab'engulu nabo balina ewaabwe. Ewaabwe wali mu ttaka naye naawe eno naye wali mu ttaka. Kati bajja kubeera eri n'abaana bonna benzadde ebbali nga n'ababo kwe bali beebe emmanga. Kati gwe mulinamu bameka ne bazadde ebbali bali bameka? Nze mulinamu abaana babiri. Bazadde ebbali omusajja tebamubalira nzaalo. Wabula mmanyiiko kko ku baana nga basatu. Okay, bo tebakulinako buzibu, tebalinako buzibu? Abaana abo sibalabangako era tebannumbangako. Naye abaamukyala mukulu be bannumba. Kale tugende mu maaso, olwo obuzibu obufuna otya n'abaana? Obuzibu obufuna n'abaana? Obuyina n'abaana kati oba buyina na mwami? Obuzibu buno era omwami obudde buno agamba famire yengo ba famire eyo be baana be naye era be banjigganya be bangoba. Bwakutuusa wano bitandika bitya? Embeera yasooka kubeera etya ng'otuuse wano? Embeera yasooka kubeera, embeera teyambeerera mbi, twali tuteesa. Mwami wange namusanga mu bwavu, yali mwavu nga ne yatayimu nze mumuteera ku ssimu. Ennyumba eno nga sinaba kusimbuka kuva Kampala teyaliimu ndabirwamu ezo z'olaba baakoona, teyaliimu langi munda, yali simpange nji munda. Nalina ka bbanka we natete katale we nakolera nga bakayita ka mwami Ddaani akabannalwanda ne ngende wa mwami Ddaani nampola ssente. Twalima nawo wammanga kasooli ne nzimuweereza ssente ezo n'addaabiriza ennyumba ne nsobola okujja okuyingira. Kati olwabimaliriza n'angamba jangu mmaliriza. Ewaka wano tetwamusangawo naye n'atulagirira yali atadde ekisumuluzo eri mu galagi nga waliyo omukozi. Ne tubeera wano n'omukozi ne tubeerawo ne tubeerawo. Kati oluvannyuma ennyo nafuna obutakkaanya n'omukozi oyo. Omukozi yalina omukyala n'abaana. Naye ng'abaana b'omukozi oyo bayogera agagamba agawemu omwami wange. Kale mwami mukulu naye
tannabakula lwa nsonga ye muntu ayinza okuddako n'akugeya. Ne mbasanga ngeyo n'omukozi nga bangeyo banga bageya mujja ne mugamba naye taataanita, lwaki mutuddanko ne mutugeya? Ne tubeerawo ne tutuulakana na mukozi bwe tutyo buli budde okwogera ku mukozi, omukozi yakoze kino oba abaana b'omukozi bakoze kino, ojja kunviira. Omukozi oyo bw'anaavyawoka naawe ojja kunviira. Ne mbeera mu ebyo naye nga nkaaba amazigo era buli kanaku. Omukozi yali ng'akola kibalabirira kibanja. Omukozi oyo namusangawo yali ayina ew'omwami w'abeera bamuyita Bumba kali, kati ekkubo olyo bwe lyajja n'amusaba asulenga mu ggalagi. Kuba ggalagi yo yali yaggwa. Kati mu kusula mu ggalagi oluvannyuma bwenjijja, ebisagazi ebyo ekituufu byaliwo. Kati yali talina ssente, mutaba na ssente, alina ploti yawe gye yasalako n'agiguza omwami bamuyita Inginiya Sebanaakitta. Kati Inginiya Sebanaakitta bwagula ploti eyo yagigula mu ttaka fuuti 10x5 n'amuwa obukadde 50. Bwamuwa obukadde 50 agulira omukozi ppiki. Omukozi atandika okusomba ebisagazi bino ebiri wano nga bw'abitwala ewa mujja wange. Naye nga nasanga obuli mulimo gwakola kulima ku kibanja bwe butyo nga talina nnyo byakola. Kaakati olwo otandika otya okufuna obuzibu ng'oggyeko okubasanga nga bakugeya? Obuzibu bugenda maaso bunyinyitira? Obuzibu bwe sikwatagana na mukozi mugamba tataanita, mukozi olwaki tomujja wano, tajja kuvaawo, mukozi gwe ng'ovudde wano. Oluvannyuma ennyo abaana bange bano obwana buli olunaku lwali lumu bwali budde bwa kiro, obwana bwava eri ne maama waabwe. Maama waabwe ayimira n'oli omukyala oyo akolera awo, omukyala Aisa. Kati obwana bujja bugoba buno bumba kanyugira amayinja. Abaana batuka nga maama abaana ba Teddy batukubye amayinja naye ne maama waabwe abaddeko. Kati kituufu telwali lugambo, nali ntudde awo ku lubalaza. Obwana bujja budduka bukasukira bana amayinja ne bulyoka bukubawo eggambo eddene liti, simanya mulinga esonya ebiki bya nnyammwe. Nensirika omwami ne mugamba nakakana yeleka mugamba, taata Shadia yatugambye bwati, taata olwa mugamba sijja kulima mukazi munnange nti yanyiga. Yatambula butambuzi ng'akola ki? Ng'agenda. Nendaba mutufu ng'embeera ennemeredde ewaka, n'embeerawo n'embeerawo. Olwaddako era abaana badda ku maduuka basanga era obwo obwana mbu bukwata akasitoka ennyama bukabakuba. Ate nga nnawulirako nti akasitoka ennyama ako kabeera kabi, njija ng'amba nnyaabwe ne mbagamba, naye lwaki mubeera mutuyiikiriza buli budde? Kati abaana abo baakubye abanga akasitoka ennyama, bwe baakugambye kuwagaye mugende ewa nnyammwe ate nnyammwe mugiyita poliisi? Kati munnange nga abaana nga bajja babiŋŋamba, ŋŋenda wali njogereko n'oyo omukyala. Tuba twogera n'omukyala, omukyala nnyinnyonnyola omwami kyava ava eri ku ppiki. Omwami bw'ava eri ku ppiki kyava ŋŋamba, wano wampayiriza simanya mbu nakulaga mukamuzeeyi. Bba wange yayinawo omukyala omulala empigi, mukyala mukulu tamuyinamu mwana, yamufuna mukulu naye ng'asula busujju. Kati kyannuma nnyo okulaba ng'omuvubuka oyo yampayiriza, teyampayiriza naye kale ng'okunnimbisa, nga kituufu waŋŋamba ekigambo ate kati okyewakana. Kituufu yandaga amaka g'omukyala oyo, naŋŋamba omukyala oyo asula awo mpigi, nannengeza n'amaka ge, naŋŋamba asula wali wali naye tamuyinamu mwana, mukyala mukulu. Kati ate ku olwo olwajja lwansanga tugonjoola ensonga ne mukyala we, agenda abyewakana. Mukwata bwe nti ku ssaati yange, tonkwata ku ssaati yange, tonkwata ku ssaati yange, onoonya kuyuza ssaati yange. Kati oluvannyuma ennyo ankwata muno mu bulago, antuga guno mumiro gwa wakati. Kati bw'antuga guno mumiro gwa wakati, mukyala we yali oba akutte guno omukono, mukyala agamba temulwana temulwana temulwana. Kati ono nga ntugula amala okuntuga, naye nnessimu kawala kange weekali akakula ennaku ezaakaafiira omwana waako. Muwala wange kye mamugamba, nante kwata vidiyo, kwata vidiyo. Awo yanteera nga ngamba okwata vidiyo. Nange kye nakola olw'obusungu obungi, nakwata ebintu by'omwami ebimu ebyali ku mulyango bwe biti ku ggala. Jijjukira tuli mu mbibi, omwami mugamba tafaayo nga nteeka ebintu byabweru, nga mugamba ennyumba yammwe yaggwa, ennyumba yali yaggwanga eri ggala. Naye nga tebaagala genda. Era ng'abantu bamubuuza agamba, nze muzeeyi akyanjagala, muzeeyi akyanjagala ewaka siina gyendaga. Kati omwami bamukubira essimu taata w'abaana bange nti bano batabuse era ebintu biibino gundi kuba omwavuvuka bwe nafulumyako ebido mulanga ebi, naŋŋamba ebintu byange kambye fulumiza ojjako naawe bujjo ky'oyagala. Naafulumya ebintu bye mba ndi awo omwami wange ngazze. Omwami wange bwe yajja nali mmanju ne muwulira neyajinyaji ngazze, nambuuza ate gwe kiki? Ne mugamba taataanita, kamada ntuze naye obulago obunnuma. Naŋŋamba kale tobadde oyagala ki? Ne mugamba njagala genda mu ddwaliro. Naŋŋamba genda mu ddwaliro. Nga ŋŋenda, bwe nagenda saagenda mu ddwaliro.
Nagenda ku polisi kuntaasa kuba nali nawula nti wali teeka likkiriza kubeera mu nnyumba emu nga temukwatagana. Ngenda ba polisi banyambe kati mukunyamba ngenda okudda bampe ekyopula kitwale wakya maani. Ngenda okudda ng'omwami ayina emmotoka ayina ka tawunensi ng'abatise ku mmotoka yabatutte maka gaabwe ge baali bazimba. Kati bw'abatwala ngenda okuyingira mu nnyumba twalina mu TV twalina mu ne sola ng'atutte TV atutte ne battery. Kati wali wasigaddewo antena n'engamba naye taata anita yakatwala TV emirundi eguno gwakubiri. Olwasooka yagifulumya n'agitwala mu maka ge era ng'anyiize. Naye kaakati nakati azzeemu agitutte kyenva nkwata antena eyo n'engiwanulayo n'engiteeka wansi n'engiteeka mu nnyumba. Enkeera ku makya ennyo yajja n'omuvubuka. Omuvubuka n'alinnya n'ajjayo pano. Mu kujjayo pano mbagamba muyingire mujjeyo n'amataala. Omuvubuka ajjawo ettaala ly'ebweru. Amala ayingira mu nnyumba bamulaga kana akagundi akatulako TV nakakole ki akatwale ng'abitwala nga bagenda. Kati omwami wange enkeera n'akeera nnyo saawa 12 wali waliwo wayakoogwa omuti gwa ovakedo naguli n'akwata akasumeni n'agusala nakkirira emmanga nali nasimba ebikajjo bya ggoowa n'abikuula nali nasimba amayuni ga bwayise nga biwera ebikolo nga 7 n'abikuula nalina obutunda nali nsimbye ebikolo by'obutunda byali 20 nga nabigula n'obutunda obwoya nabwo n'abukuula naye ng'olu kale ebikajjo byo namulengera ng'abikuula naye bwe yakuulanga ng'akweka bwe yakuulanga ng'akweka bwe yakeeranga ennyo ng'akuula akweka kati ng'ajja wano ewaka ng'ayingira mu nnyumba eri omulyango gw'emmanju ng'aguggala kati omulyango gw'emmanju bw'aguggala ekkufulu ezaffa azisalako n'akasumeeni ke yali azze nako kati nga mubuuza taata anita ate ng'otuggalira nga ŋŋamba nze nnabakooye munviire ewaka wange nga nsirika nga mugamba taata anita naye lwaki otugoba namugamba taata anita lwaki otugoba nnabakooye munviire nga mugamba kati taata anita otugoba tulagewa nabana abaana abato kyava ŋŋamba genda ewa nnyoko yaŋŋamba ewa nnyoko nesirika netambula nengenda ku poliisi nzireyo ogwokubiri mba ntuuka kasheero wali neŋŋamba naye ogenda ku poliisi kanziremu nkubire mwami wange essimu ddala kiki ekimuggazizza ennyumba nezimbaba taata anita ennyumba ogiggalidde ki nga mmanyi ayinza okwekuba mu mutima n'enkomaawo naŋŋamba nnabakooye munviire era nezamu nemugamba otugoba tulagewa naŋŋamba ewa nnyoko nze nnyabo yafa dda namuziika nesirika olwo ng'obusungu abujje ku kikulu okuba mwatabuse n'omupangisa n'omukozi omukozi n'agenda okwajja obusungu bwe omukozi ono bwe yagenda ekigambo kyeyanziramu yaŋŋamba ŋŋenda kukyunya naawe ojja kuvaawo nayenza omwami owange ancyunyizza nze nnali sifaanana bwe nti nali munene nga siri munene nnyo naye ng'olaba nti nno nkola ki mmalirawo era mu kunkyunya ebyo ebigambo ebimu ku byeggambye kusala waya kuula mmere kane tugenda kati ng'emmere takimanyi nti osimba y'abaana bwe baamubuuza ku mayuuni yaŋŋamba nnasimbye emmere waatandagidde mu kibanja kye ŋŋenda ku poliisi poliisi enginnyonnyola ensonga poliisi emuyita bwe yamuyita bamugambye nti omukazi atugambye omugoba mu nnyumba kuba oluggi lw'emmanju yali amaze oduggala ng'ekkufulu ezaffe azisazeeko kati we natambulira wano naleka ali wano mu ddiiro wano waliwo kapeti ng'asitula kapeti alinga yagala ojjesika asuka ebweru ndowooza n'amaana eyokuba mu mutima n'agireka kati nga bamuyita ng'agamba nze sinnababbagobako ebintu byabwe mu ebiri mu nnyumba kati ng'ambagamba naye asibyewo ekkufulu naye mu kusibawo ekkufulu tulina mu kizikiza kubanga olukuubo lwe lugenda mu kasitoowa mwe tufumbira musirikale kyava ŋŋamba n'aŋŋamba gwe genda otuule osirike ajja kwekuba mutima ekkufulu ajja jiggula nga tujja nga tubeerawo tuyitira wano nga bwe tugenda kaakati mu kubeerawo tuyitira miryango olunaku lwali lumu yali yeye emmanga mu kibanja kye yajjanga n'alima nga nkeera ku makya nga nnyonja tooye abaana bali ku ssomero ndiwo bwogu nnyonja waka male ŋŋende ku kkubo olwamala okuyonja tooye nga nzira mu nnyumba oba nali nkola ki ŋŋenda okulaba nga jja mpolampola nga yeetooloola ennyumba nga yeetegereza bw'ati ng'atambula agenda
mukutambula kugenda nze samanya kikyali kigenda kuddako. Naye ku olwo ekiro saawa musanvu kati mudiro wano waliwo akatanda kaddeeka. Akatanda kaddeeka akukagana okuyingira eri mu kisenge. Akamulege ne kayingira akalala weekali. Kati mutabani wange oli ng'asula awo, nze ng'asula eri mu kisenge, omuwala ng'asula eri n'abo. Kati yasookera ku luno oluggi. Yajja na nnyondo ndowooza era lwonna olulaba. Yakoonanga muno bw'ati n'ennyondo ye. Endabirwamu zonna ne ziyiika. Kubaffe obudde obw'ekiro emmotoka waliwo ka amps bibeera bikuba ye tewali awulira. Kati bw'akuba oluggi olwo ne luyiika, saasobola kuwulira. Ajja wali ku gundi ku ddirisa lyange. Mukuba yakuba pya nga omanyi no yalina nnyondo. Nawulira ng'essasa erivuze era naggumuka omulundi gumu. Bwe naggumuka kyenva nkuba enduulu. Naye mu kkuba enduulu eyo teyavaawo, yasigala akuba. N'akuba. N'amaliriza okuyiwa eri endabirwamu n'atambula n'agenda. Abatannaba kutuuka we ne mukubira essimu. Ne mugamba taata Anita. Teyagikwata. Naye oluvannyuma ye ankubira. Kyava ngamba, ate gwe ongamba ki? Ndi mutulo otwange onzuukusa. Ne mugamba taata Anita. Tweyanziza nnyo tweyanzeege byonna by'okoze. Taata Anita yasirika. Teyanziramu n'aggyako essimu ye. Enkeera. Yakeera ndowooza ssaawa zaali 12 n'akwata akamotoka ke. N'akavuga. N'atuuka empigi yasangawo omukwano gwe Ssekabira. Kati bw'asangawo omukwano gwe Ssekabira waaliwo omukyala eyali atunda amatooke. Omukyala oyo yali atunda amatooke yali mukyala nga munnalwanda naye nga nateranga okugenda nebaze ne tugulawo emmere nga mmanyi. Kati mbunga agamba mukwano gwe Ssekabira nga ngamba, ha! Nkimaze! Ennyumba nagikoonye yonna nagiyiye! Ng'omukwano gwe ng'amugamba. Naye mukwano gwange ekintu kye wakoze, ekintu ekyo kibi. Buli agenda okujja okulaba ennyumba eyo, agenda kuwa mukazi w'amagezi gagenda ku poliisi. Kati nze okumanya ebintu ebyo nali ne sisita wange mukubidde mubulidde embeera gye ndimu azze okundaba. Tuba tuli mu ttawuni y'Empigi. Ebyo ebirawuli bibiri na bibiri. Tuba tuli mu ttawuni y'Empigi ng'omukyala yali awo munnalwanda ng'atunda matoke yali ne mukwano gwe Ssekabira. Nga ngamba mukazi wattu nga walabye. Totawaana kungamba kigambo wadde na kimu. Naye byonna mbimanyi. Tewali kye simanyi. Omwami yabadde wano nga yeewaana nti ennyumba yagiyiye. Kwe kumanya nti yagenze ewa mukwano gwe n'amwewaanirako ennyumba yagiyiye. Nangamba yabadde wano n'agula wano ne kasooda kati wadde wano waliwo mbu omukyala ng'atunda mbere mu kyava agamba mukwano gwe ha kakati n'ebyo byenjagala. Ebyo byenjagala kati okkebera. Omukwano gwe amugamba. Bw'oyagala okkebera n'oli. Naye yali anyiriranga ki ng'abo n'oli gw'otulugunya. Kati ng'adde ew'oli mukazi gwe yali agamba simanya by'ayagala okkebera. Ng'amubuuza emmere yali mukyala ng'atambuza atunda mmere mugamba emmere eweddemu ng'akyama ku dduuka ng'agula akacupa ka soda n'akagaati byonna bali be munnalwanda oli ow'amatooke yabinyumiza. Agula akacupa ka soda n'akagaati akanywa amala okkanywa ayolekera ewa mukyala we. Eno omukyala we oyo ow'Empigi abeera Busujju ayinayo ebibanja byali bya maama we amataka. Kati bw'agenda ewa mukyala we nze nga ngenda ku poliisi olw'embeera eyaliwo bwe natuuka ku poliisi. Poliisi yanfaako mwalimu omukyala yali akulamu yali mukyala nga muwanvu. Nga mpa ebbaluwa ngireeta ewa chiamaani nga ngireeta nga bagitwala ewa mwami wange Kiyingi. Mwami Kiyingi teyaliiyo era bwe baatuuka mu maka difensi yatugamba mukyala we yamugamba nti yagenze Busujju kunoonya mmere ya nkoko kuba obudde obwo baali balunda waliyo enkoko. Mwami wange bwe yagenda e Busujju yamalayo ennaku zaali ssatu. Kati olunaku olw'okusatu lwe yakomawo. Oyo omukyala mujja wange ali mu maka Nansubuga ne mwami wange Kiyingi baakuŋŋaanya abaana ba Nansubuga bonna. Abaana abo ne bannumba nga kitaabwe akomyewo. Kati bali abaana bameka? Abaana abo bali musanvu. Mu baana musanvu, abaana bonna bannumba. Bajja abaana mukaaga. Akaana akatajja kali akaana kamu bakayita Namutebi. Kaana kati ninnyo bwe kati. Ke katajja. Mukoka abagamba nze ebyo sibigenda musikola bya busiru. Kati abaana abo nga bajja mba ndi mu nnyumba jjukira omulyango twasigaza guno gwekka emmanju wasibe luno lukoone. Nago baguyiye.
Kati mba ali mu nyumba lyawo ku kitanda nywa chayi. Mba nywa chayi nga mpulira abantu bagamba. Ennyumba baagikoona bati. Kati ngambi kula kateni kuba wano tetusibawo ekisumuzo yakitwala yakyaliyigira ekikiri muno. Wano twali tugira bugizi ngambi kula kateni lije nateekawo eringa etutaasa ku mpewo. Nga fulumanda baabagamba ngenda okufuluma nga bebaana bamujja wange nansubuga abaana ba mwami wange kiyingi. Abaana mukaaga be bajja kuliko abalenzi bonna bakulu kuba bonna baazaala dda. Kuba kwaliko abalenzi baali basatu nga kuliko n'abawala basatu. Kati bwe nkuba kateni mbalaba nga be bonzirayo mu nnyumba kyebava ngamba nnyabo twetaaga ggwe. Twetaaga ggwe nnyabo. Nga sirika mbeera mu nnyumba nywa kyayi. Mala okunywa kyayi nnyabo. Watuloga dda. Gw'otubonyaabonya. Waloga kitaffe. Kitaffe wamuloga. Oli mu nnyumba ya kijja. Simanyi oli mulambo. Nsirise. Kaakati lino eddirisa kitaabwe yali talikubye. Kitaabwe mu butalikuba era eddo eddirisa abaana be baali kuba. Misana zaali ssaawa mukaaga ez'emisana era ensi yonna yonna yali eyo waggulu ng'eraba. Kati kirabikiddwa misana nti abaana bo be balumbye ne bakola ki? Kirabika bw'ataba gwe balina kuba baana bo. Balina kuba baana bo. Be bazze emisana ng'ensi eraba ne bakoona. Ne bakoona. Kati omwami nga mukyala mugamba tugenda kugulawo fayiro. Kaakati omukyala nkobaze wange bannaye mbadde mbasaba. Musooke mumpeemukko ku budde. Yakutte akacupa k'amazzi bw'anywa amazzi bw'anywa amazzi. Musooke mumpeemukko ku budde. Nga bamugamba tukuweemukko ku budde ogenda kudda ddi. Nga bawa olunaku lwana dda. Mbu nga ddayo gye ssaali era gye ssaamanya. Kati mu kuddayo bamugamba okuzzaamu endabirwamu ezo. Okuzzaamu endabirwamu asooka asikattira. Agaano zizzaamu. Mu gaano zizzaamu nze nnemerako neewuuba ku poliisi buli kanaku mbagamba bannange. Enkuba etonnya abaana empewo ebafuuwa era nga kituufu yali ebafuuwa. Nnemerako nnemerako. Oluvannyuma ennyo mwami kingi kyava agamba omukyala wa poliisi osinga mugamba siinaawo ssente. Kuba oba zino ze yatunda obukadde ataano eza poloti oba zaali zaggwawo ssaamanya naye oba yajeema bujeemi ozizzaamu ekyo kye ssaamanya. Siinaawo ssente. Naye kanteeke mu plywood.